Omulabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe kitaffe mu Katonda Moses Bbanja yennyamidde olw'ebyo ebitagenda bulungi mu ggwanga omuli enguzi esenkenyezza buli kitongole kya gavumenti. Asinzidde ku lutikko ya Ssentebe Namirembe mu bubaka bwe obwa ssekukkulu. Wale etamiiro okuvuga endiima n'ekimama ebikolwa eby'obwenzi ssaako n'okusaasaanya ensimbi okutali kwa buvunaanyizibwa. Ono yeekokkodde n'ebikolwa ebyekka ebyefuze eggwanga omuli ekiwamba bantu n'ebirala. Ekiwamba bantu ekyo kikosezza nnyo abantu baffe era n'obweraliikirivu ne bujja ebigambo ebyo temutya ne bibanga ebitalina makulu. Bbanja avumiridde ebikolwa eby'okuvuga empanka bw'atyo ne yeebaza Paalamenti eyayimirira obutengerera n'eyisa etteeka eribikugira. Katonda yatonda omuntu ekifaananyi kye n'atonda omwami n'omukyala. Awo nno kyetuva tuyimirira etuvumirira ekivve eky'ebisiyaga. Kino kigenderera kujja bantu ku mulamwa gwa Katonda. Era wano wenneebaliza nnyo ababaka b'olukiiko lw'eggwanga lyaffe. Akoodde abakkiriza okwetaba mu kusaba okw'okumalako omwaka ng'asatu mu lumu mu bimuli eby'ennamirembe. Y'omulabirizi w'obulabirizi bw'omuteeyana kitaffe mu Katonda Ssaalongo Bukomeko yennyamidde olw'obutitimbe bw'ensimbi obwaguze emmotoka ezaawaleddwa abaaliko basipiika ba Paalamenti ya Uganda ezandibadde zikola ebintu ebirala. Kuŋŋaana lwa bannamawulire kitaffe mu Katonda Bukomeko bw'atuuzizza ku kitebe ky'obulabirizi emiteeyana ng'awa obubaka bwe obwa ssekukkulu ategeezezza nti omudidi gw'ensimbi ogwaguze emmotoka zino si kye kibadde ekiseera ekituufu ekizifulumya ensimbi zino kubanga embeera y'abannayuganda si nnungi. Omulabirizi ategeezezza nti okusinziira ku bizibu ebitawaaniye eggwanga omulina ekirwadde kya arthritis gavumenti awo we yandibadde eteeka ennyo essira n'ensimbi. Tandika okusooka okukola ebyo binajja oluvannyuma si kubanga saagaliza naye nsuubira abo bye bawadde emmotoka ezizebbeeyi baliko yadde yadde okusinga abantu abankuseere abayita mu kusoomooza okungi. Nze nsuubira tusooke tukole nnyo tudde engulu olwa COVID Ebola feno gye twayita tutereze ebintu ebimu ebyo birabo binajja oluvannyuma. Bukomeko wano wasabidde ebitongole by'ebyokwerinda biyimirire n'abantu bonna abasibibwa olw'ensonga z'ebyobufuzi kubanga kirabika kiyise we kyandikomye. Abakwatiddwa olw'ensonga zonna oba ebyabufuzi oba nsonga ndala batwalibwe mu kkooti z'amateeka bawozesebwe. Omuntu we kuba kumusinze aliwe bw'aba talina musango ateebwe. Kibi nnyo oluusi okukuumira abantu mu makomera kubanga nabo balina abaana balina n'abantu baabwe. Kireeta obutabanguko ku mitima gy'abantu bayinza n'obutavaayo naye nga munda banyiivu banyiikaavu. Mu ngeri yemu akulira abalokole mu ggwanga Dr. Joseph Sserwadda yeekokkodde enguzi efumbekedde mu ggwanga n'ono ng'agi agigeraageranyiza ku nsolo eyafa n'evunda n'agamba nti wasaana okubaawo ekikolebwa mu bwangu. Kati ntandise okusaba essaala simanyidde Katonda lwa n'agiddamu ng'egamba nti Mukama atuweeyo engeri amagezi oba okutegeera oba okumanya okunaayira abantu bano bonna abali akuzi abalya Uganda ng'ebisolo bwe birya ensolo ginaabyo nga ebadde efudde. Ebinnya mu nguudo ezitali zimu mu kibuga Kampala nabyo abyogeddeko bw'atyo n'asaba gavumenti eveeyo bunnambiro. Kati bwe tuddayo ku nguudo eyo nsonga ndala era tugambira ddala Uganda nti enguudo zibalinnye tutandikira kwabo abazikola kubanga ne ze bakoze zibumuka zikutuka zoononeka endala ezikaddiye gye baziddaabiriza. Dr. Sserwadda atendereza enteekateeka ey'okusima amafuta egenda mu maaso mu bitundu by'e Bunyoro gy'agamba nti ejja kuvaamu ebibala eri bannayuganda. Singa mbadde nnina obuyinza ba members of parliament abo bosaali bakkiriza kujja kuteesa mwaka gujja nga tebamaze kugenda kulambula projekiti ezo boogera ebiriyo bye bategeera ate bye balabyeko n'amaaso gaabwe.
Ono naye asabye bannayuganda okwetaba mu kusaba okw'okumala kw'omwaka okutegekebwa nga 31 nga kw'omulundi guno kwa kubeera ku kisaawe e Kyambogo.